Laba nge nyumba zino zifuke bifurukwa. Masidi efuke tie chifurukwa butasalirwamu. Masidi efuke tie chifurukwa butasomerwamu. Masidi efuke tie chifurukwa butasomesezamu. Wasaa fi kharabiha. Ya gamati ulaika makana yadu, ulaika makana lahum an yadkhuluha. Songa no ya kore echo tajja kusobola kuyingira muchi bwamu wabulajja kuyingira munga atya watajja kujasalira muchi nachobuko zo musango omunene ayendala eyogera ku mizikiti kuno elimu surati nur yagamun fi buyutin adhna Allah an turfa'a wa yudhkara fi hasmuhu walwa mayumba mayumba ga Allah nga Allah yakiririza mu abantu okusitula amaloboozi gaabwe nga boogera ku Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Amaloboozi okugasitulirwa mu nyumba eyo ofanga yo nyo nobera musale bakowoloje. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba tifihi rijalun, mumizikiti omwo mubamu abantu mubamu abasajja la tulhihim tijara, okusubula tekubagayaza wala bay'un, obo kutunde mali yawe tekubagayaza kujja mu nyumba muno kusinzani Allah. Fina chokula bila kechi nane echa sahaba gabaita Abdullah mutabani wa Ummul Maktum. Abdullah yali musajja muzibe nga tawutalaba najabu zombaka mgati ya Rasulallah nine swala biri zinkarubirira nnyo nambuza ziruwa namgati swala ya subuhi ne swala ya ishai namgambe swala ya isha buli omu oluma lw'okusaala ayagala kutambula genda wa uwe sifuna zizaayo ka abaina amaaso buli omu adduka kuddawa kudda kaawe nze siraba sifuna nkwatako kuntuusawa awaka namugamba nti essola yasubye nkaluubirira sifuna ndeeta ate kkubo lyempitamu bbi limu emisota limu sigga kati bwemba sifunya nkwata ku mukono tewayitika. Ne ya Rasulallah olaba otya essala ezo ebbiri nze nzisaalira eka magezi ko gwe olaba ekyo si nsonga emuweesa chansi talaba tegeregana muzibe nabiramu kale ezo ebbiri zisaalira eka nga naye alabye ensonga ye nzito aba afuluma agenda chansi yagifunye mbaka namuyita nga soko komeho nakomawo naddawali ombaka nambuuza ti omwazinyibwa yazino owulira namugati ya Rasulallah mpulira n'ekizibu kyange sigiraki siraba namuganti yanukula omwazinyo jje olukusa olinajaki namga jangu wano yanukula omwazinyi wa kuyitidde gobuza nkati gwa ina amaaso Allah nakuvuna natya gwa ina amaaso
amaguru malamu babo ya mugambi ayanukura je ategwe masjidi ya Allah kifechi someru amu yesomero mbaka moya somesi za basahaba abibitibwa tebali na bibina kama somero gabirali wabule somero liyali dino webatu ulanga basahaba abibitibwa na basomesa nebategera nyo nebabela abimpise ze chikechi awa guru nebawa nilio busirambuno ili mbaji jawa kati masjidimu no somero kuru jangwo some okusoma tekugwa wafauka kulli dhi ilmin alimun budu wakuru ommanye liyommanye umarabi ya gama tikuna alima bera manye au mutaalima bera anonyo kumanya au mustamia bera uliriza wala takun rabia hunna tobera wokuna bera manye oba muddu anonyo kumanya oba muddu awuliriza kale omanyi uliriza kumunno Musa alayhi salam yabuza Allahwe ensonga munana ne Musa gana limba nyiti zonna agenda kuziwanze mukuru Musa ngalabanga yennyinizo ne musonga ziyatumizi ya mbuza mgati ya Allah muduchi gwomanyi munsi asinga okumanya yadalo za jagmunga tigwe Musa wa Musa yasoma anga butede vukwani kwa Allah tiyalina malaike mleti na mateka wabla ya gena anga kuturi sina na kuhula Allah njagala kutegera chino Allah na amuanu kula katisalaba anti Allah jamuga anti yegwe neba yalia amuanu kula ya mugama anti omudu asingo okumanya yoyo yenna atakuta irimu ya abalala tegelekana ngabugola basomeso yagala omujjeke chokola ki ayinzo kusinga okunyonyola ayinzo kusinga okuba n'obujulizi obulungi ayinzo kusinga okuba n'ebintu ebyenjawulo nga kyayogerako tekirinaako ilmu n'oganyulwa muye nolikyo leka gamba nti emyaka ginŋenzeeko ewa Allah teriyo excuse ya kuitwala myaka miki mingi ate w'emyaka emingi mbaka gwa Allah egwasinga okkoola nakati owange mukazi gwa kaddiye wange musajja gwa kaddiye istahyu minni nkwatirwako ku nsonyi nkwatirwako ku nsonyi kubanga nange nkwatwa ensonyi kwocha nevizezo nkwatirwako ku nsonyi nekutulabo toina nsonyi mutima gwo okulabanga emyaka enkaaga gyolina emyaka ensanvu ataano tomanyi kusoma surata al-fatiha tokwatwa ku nsonyi emyaka gyolina Abdullah nga tosobola kwatula surata al-fatiha oli ayinza okulaba ng'ekitono kinene nnyo bwekutaba budde kugenda na kugoba abantu mu ddalasa butadda sula omusiraamu ogwoku nga tusoma al-fatiha
uyature gotomnyega nomgamula soma al-fatiha unasitulaba chara bana obaba sajja bana uizo kusanga buli omwana al-fatiha ye songa mu Qur'an al-fatiha elimweji nenga buli omwana yatula ye tutegeregana bonoka mkuni nisomera mutahiyatu سمرام التحيات نسيكي نجي مني فتوى سمرا اجبات سمسا مني وبليوماتان كوكوليتا انساي نيو مسانغا انغا فانا نبوات تارينا نانسوني كان كانتو لما سو غمسا جوم انسمسا الفاتحة يانا بوين ناجي جيم كوانغو مباكا يلغانت السورة يونا الفاتحة nasi nebwoto kitusi ofuna zambi lya kuberango oyongedde mu Qur'ani obokendezeza tutegeregana kola a'undu bi rabbin nas malikin nas oyongedde mu Qur'ani tutegeregana ne ya al-fatiha otekwa butekwa okujisoma nga bwetekeddwa ne bwomanye emu yokka nosala eswala zonna eswala ebaaki ntuufu ne gwe tokwatwa nsonyi naawe omutima gw'okubeera nga mukakafu timwekyo siri nnyini kyo naye nkozi magezi kyo kiyiga essomero ekkulu kiyigiramu muzikiti guno mutuule musome fa'lamu annahu la ilaha illa Allah bada'a bil ilmi qabila al qawl wal fi'l yatandika na kumanya nga tonna yogera nga tonna kola soko yige olabo kwazina kokka kwe kutuka bya maziga nuga Muhammad yazina na kuata kumtwe nga yazinga to subhanallah obaba ntuba muulide ninga bya yazinye tibiliyo nita kuata nsinyi gamba guni nti bazi na batia nsomesamu nga bali apa enchaja kujenchanga wa kitibwa okusinga ruo silike enchano jango oli munyoma ofu byo yazina tibigiraki nabana abatone bakusekerera naje tekeya ebirowoozo byaffe tusome obusiraamu buno buzibu nnyo eryo yatabusomye bwangu nnyo eryo yabusomye tutegeregana ffe twakola tumanyi timamu yanaza maiti nitaina buyinza bunaza maiti ya muntu tayina era tebamukkiriza kikwatako si ye era bwe yabeera nga ab'enganda z'omuntu ono tebamanyi kunaaza olwo imaamu lwajja ate n'omubaka sa salama yennyini bwe yali banaaza muwala we yayita bakyala banagati mugende munaaze muwala wammwe n'abalagirira bye byateekwa okukola teyaliyo ole abaga yabalaga ibateke dokola ki okola tutegeregana nolicho tubijja wa tubijja tutuwe fa'alamu annahu la ilaha illa Allah usambata nkan chigambo kusoma ikra se sura soka ikra bismi rabbika alladhi khalaq soma teyagama atigendo osome kino oba kiri tusoma kutegeera linnya lyoye yatonda ye ibada erinnya lya Allah tulitegeere wetuba tetusomye tufafaganiddwa abange wa Allah innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama abatya Allah wabwe be bantu abasomye
Sheikh abadde ayogera wano ku swala nyumbaka yagamba nti inna rajula masmu omuntu la yusalliya 60 sana asobola okusaalira emyaka nkaaga nga naye walamu tukubalu lahu salata nga Allah takkiriza nga yeswalayo waddeki mu myaka emeka nkaaga naye yalaga biki ebiganyisisa yagani nga tamanyi wuzu tamanyi kye bayita tahara tahara mulimu al istinja tahara mulimu al wudu tahara mulimu al guslu ebitumeka wabigatta awamu ofunya ti bayita tahara jangu muswala ng'omanyi we bakola istinjai istinjai si yewuzu jangu muswala ng'omanyi we bafuna ewuzu tegeregana jangu muswala ng'omanyi we banaaba kunaaba janaaba okunaaba haidu okunaaba nifas ebintu ebyo sikweyi wako bweyi mazi birina endagiriro birina enjigiriza ani yabituyigiriza yembaka tutegeregana yembaka bwosaali swala nga tomanyiwe banaaba janaaba eswala teriiwo kubanga toli mutukuvu tutegeregana bwosaali eswala nga tomanyiwe bakola istinjai eswala teriiwo kubanga toli mutukuvu bwosaali eswala nga tomanyiwe banaaba haidu ku mukyala eswala teriiwo kubanga toli mutukuvu tutegeregana yasalunaka anil mahidu bakubuuza kukiyitibwa haid qul muhammad yabakyala bagambe ti huwa adha haidu kintu ekibi ekinakuwaza ekyakabenje eri omuntu eri enjuyi zombi eri omusajja neri omukyala faatazilu nisa bakyala bamwe babeeranga mu haidu faatazilu nisa filmahid mubesambenga tegeregana wala taqrabuhunna tosembereranga mukyalawo newegatta naye hatta yatuhurn okutuusanga amaze kutukula faidha tatahharna yatuhur tatahhar bwabeeranga anaabye faatuhunna min haithu amarakum llah kale genda jali esula bakara tegeregana naye omukyalo ono bwaba tamanyi bwe banaaba omwami bwaba tamanyi bwe banaaba obuzibu bunene kubanga omukyala bwanaaba tamanyi bwe banaaba haidu anaamutendeka yaani yebba anaamutendeka yebba era Allah amulaga amubuuza onaabye otya Khadija tanaaba bwenti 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 mata onaabye bubi lwaki amubuuza kubanga obuvunaanyizibwabwe obwomukyala buli eryani ye aya egamba nti arrijaalu qawwaamuuna ala nisa abasajja be bayimirizaawo bakyala baabwe mu buli nsonga era toyombanga nga mukazi wazze wooli tisomesaamu al fatiha toyombanga mukazi wo nga azze wooli nti omukyala bwaba ava mu nifaasi anaaba atya yo wahidu twawulirawa nti eno naaba nifaasi eno naaba hidu tolwana toyomba buvunaanyizibwa Allah bwe yakkwasa mu suratu nisa ti arrijaalu qawwaamuuna
ala nisa. Tutegeregana nulicho olabanga Allah akudize swalazo okumala emyaka nkaga lwabintu bibimeka bisatu banji baseka banji ebyo tebabisomesa muyinza okuba abaddu abakyagendako maulidi maulidi nemala olunaku lulamba naye nga teryasomeseza omuntu anaaba atya so nga ate abantu abakuŋŋaanye banji bavudde mu bitundu ebyaki gwandibadde omusomo omukulu ku bantu abo abange omusiraamu anaaba atya naga ekyokubiri ekisisa eswalayo tomanyi kutama ku mavivi kyebayita ruku kutama okutereera ng'omutwe tegubulidde wansi omutwe teguli waggulu wabula guteredde gukwataganye n'omugongo gwo si kyangu ne waliwo ebintu byoyanguwa okutegeererako tibolabanga okutamye mu swala ng'amaaso go gatunudde wali omanyanga nti kukutama kufu amaaso gatekwa kutunula wogenda kuteeka ki kyenyikyo bwolabanga okutamye ku mavivi amaaso go ne galaba mu bigere ebyo omanya okukutama kufu kubanga gugenda omutwe kukkawa wansi guteekwa okuba ku levo ng'agatunudde awo ogenda okuseeka enkyo nagati ekyokusatu ekitte esswala yaffe ye sujuudu okuvuunamawa wansi naye ebyo tubitwala ng'essala obuswala nakusaalira emyaka nkaaga nabbi teyadeka kugisomesa okutuuka lwe yassa omukka ogw'enkomerero bye bigambo bye byasembayo aisha agamba nti tumugolola assala assala wama malakat aimanukum abange esswala ne bakyala bammwabo si bantu bangu nokyo tusala amagezi abdullah singa bakubuuza nti amazzi agafuna ewuzu gegaluwa gaba na bitendo ki gaba gafaanana gatya olowooza buli gosanga awo onoogakozesa nti la galuwo mubaka geyalaga nolwekyo mbakubiriza titusseyo ebirowoozo tweyigirize bonoogaana okuyiga ofaafaaganiddwa okuyiga tekulina gwe kweyawulidde omusajja oba omukyala ffenna tuteekeddwa okukola ki okuyiga ekiddira ekisembayo mbalaamira tube bumu tube kwawukana tubeere bumu ku kaala llahu taala kaala rasul bwe tubeere obumu nga kwekyo kwe twezimbiridde ewa allah tetujjaku omuliro tujja gwona okumanya omubaka yakizitoya naga nti yagamba sallallahu alaihi wasallam nti idha ataakum muntu bwabajjiranga wa amurukum aljamu nga muli wamu kigambo kyammwe kiri eki kimu ekigambo kyaffe kiri kimu la ilaha tukitegeere kitegeeza ki kiki kye kitayagala kiki kye kyagala tegeregana teri ali bweru w'ekyo kasi olaba ng'ekyo kikulemye okutegeera oba ofulumye ku society kubanga nabbi kyeyakowoolerako eki musa kyeyayitirako abantu adamu kyeyayitirako abantu wama arsalna min qabilika min rasulin illa nuhi ilaihi la ilaha illa ana fa'budu taina oleta ekiya byonna byoleeta bibyo ekyo bwokitegeera kyekitegeeza amakulu gaakyo biki bye kyagala biki bye kitayagala obusiraamu buwangudde bwotegeera ekitegeere naye otategeera bye kitayagala obusiraamu bukulemye
Yavagat idha atakum wa amurukum aljam'u wabanga bajide yasonga ya mweriem mnamulikum msongemu muliku la ilaha illa Allah fa arada an yaqussa asakum na yagalo kumenya mubu mubu wa mwe fa kutuluhu ka ina mankana mumutanga ni bwabani tutegele gana chofura basuhaba kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu akamba banne tiabange nabiyaga ya tugama antimuja kule mberu wabantu satakuna umara mujja kubera na abakulembeze bamwe yuakhiruna sala amma waqitiha bajje sala mbisera byazo wayamaluna bil bid'i hadithi ya muslim ngabakolera ku bintu byesirezeo byamalo bara amirebyo yabaganyi musalireka na byatugana tusalireka wa wafe fahiya faridha jemuli ya faridha bumma nye bumma langa mujewe bali abukulembeze ba mkubambatide ba inzo kubasiba ba inzo kubatabai okendezo bulabo mujewe vanyuma we bali musale na bonga boe bagala jemuli ya jakubasuna chakirigana sahaba nambuza tabe nambu yungati ya sahaba te rasulillah tuwade tukusubira ngamba twabagezi betulina karo kuno yegwe namgati hey, kitufu ngabo ogambi tabantu abasinga obungi bava ku jama bava ku umma amanyo olaba bagalina gabasiramu ne tebali kuki tebali ku umma tebali ku siramu sahaba nambuzati ya Ibn Mas'ud chicho tegeza namgati atadiri mal jamaa goma nche baite jama namgati la namgati nabi ya tugama nche baite jama ma wafaka lhaqu walau kunta wahadaka nche baite jama ye muntu okkola ekintu nga kikwatagana n'ekitabo ekyo lete Quran kino alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin allagati amazima gegogo kaga ava jendi tobeeranga mbabuusa buusa wakulila haqqu min rabbikum yogera amazima gave wani gavawa mu kitabo kino siba kiri kati alhaqqu nabiyya ganche baita jamaa ye muntu atambulira ku bintu ebiri mu kitabo muno munsine bwobeera ogu nga balla bonna babisudde gwe umma gwe jamaa bwe yamala namusomera aya ya Qur'an eri mu suratul bakara suratul bakara yagamati inna ibrahima kana ummatan qanita حنيفة ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم تابان إبراهيم يريوغ نقال يميت أمة يميت جي لا كبير كبير الله بيموه نميتشو تبابمو أبو مو بفبو بيرا كتابكونا checho kechi sabulo kutugata teri yochilala kubanga amateka gali muno Allah ya gatua tegali mundo woza ya fe tutegelegana seka kusembeza yo aye limu suratul anfal Allah subhanahu wa ta'ala ya damu mbaka we ti walau anfakota ma fil ardi jamia Muhammad ni wandi badene senti nge biyobu gagabyo nebili musibi biyo nogenda nga buli omu omuwa tegeregana yamugati ma alafta baina kulubihim walito sobola gatta wakati wa mitima jabo kutegera kimu walakinna allaha
alafa baina hum nze Allah wanze nabagata bonna nebategerechi nebategera kimu echa Allah chetegera wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu labi wa yasoma nga aya yasonga nga kuchitabo kino wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u enonno kange makubu gema de kube golokofu fattabi'uhu muligoberere wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun timugoberere ndowoza za abantu bonna innahum lan yughnu anka min allahi shay'a nucho tubebumu obumu bwaffe bubakkala allahu ta'ala butusanganga ibrahim akyamze kanti ah chokoze sikiki allah agamba bwati ujakulewa ngavayo buterevu bwana aba musilamu kati mbadde simanti ayaweli kubanga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu mbaka bayafa yakwate kitala na ayimirira ku mulyango naba gama ti man qala anna muhammada kadimata adribunka mtu nara gani muhammad yafudde njamute mako mtu muhammad yagenze aina wala zadda nga isa bwe yajirachi Masahaba wanana basirika. Baba aliyao nizileta Abu Bakar. Na agamba masahaba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajo. Na mgati ya Abu Bakar Umar wa agami nti guawuli langa agami nti mbaka afude. Jamute makomu ntwe. Na jampora mpora na atuka kumuli yangu gombaka. Nga Umar wa imiridene chitala chachikuti. Na muhitako. Na ingira mnyumba, na abikula kumbaka nga mbutofa agenzi. Na mgatu walunji wa mbulamu ni mkufaa. Chavaa koma o, na imidila Umar wali. Na agati abanga abasilamu, man kana yaabudu Muhammada. Mbanga mumu mbade musinza Muhammadi, fa inna Muhammada kadimata. Muhammadi aziji. ومن كان يعبد الله بمبانغا مبدي مسيزا الله فإن الله حي لا يموت الله ملا متفا كوكسما آية نغت إنك ميتون وإنهم ميتون بكت باسما آية عمر يغانتي آية نينغا جنولي دكورو نمبونغو بانجي نينغي تجراج إرأي السورة تلاتي وانسي ناقاب صحابان إنا لله وإنا إليه راجعون Ole wa mkomezao. Nole chitu yigetu somee. E chitu taso kugwa mwe ntegera ya abuli mtu. Singa Korani yali mwe ntegera ya abuli ayagala na atekamu. Nsi ya ndiyo nonesi. Wala witaba alhaqo ahawa aho. Singa mazimagago bedela ntegera yafi. Lafasadatisa mawatu wal ardu. Suratul mu'minun. Nsi ya ndiyo nonesi nikulu. Na Allah yalita amateka nga gage. Barakallahu fikumu. Wajazakumu Allahu khaira. Bala mirenere mekubadala sesemba yo. Wabulebe ntandikwa. Urusipe tuku ngana we tutinga we tuli. Tufunamwe biyo kuiga bichi. Binji. Uruso senyu wala. Nukwa negu. Hei na imama atudenzani atasoma. Ugendo kwa degundi atudenzani atasoma. Ugendo kwe sango utani kukulabanga. Otoniye nawe notaliko kusaye birozo nojja nojirachi nebo nobereekawo teri ajja bigamba banaleti kigambo jakula chikona kugwe tukiri msajja kijoga tabikola kulani na kama geno kebere aya bweti nogena mu yoluzungu nogena mu yoluswahili nogena mu yolu nakole nogena no ogeno kwesanga msajja kiyagambi kyecho ukubera ngo omutima mulamu odda Tegeregana, nkome dodo omaliriza, utadeye birozi na olimweta avu kolachi. Musome, teri ya zaru wanga amanyi. Allah ya gambo mbaka wenti mbaha kunta tadiri. Mal kitab. Hamadi walito ina chomanyi kuchitabo chino Qur'an. Walal iman. Yete tegezatu walito njibu kiliza. Nemi ni mjoko langa tochimanyi. Walakin jaaldahu nuran. Qur'an ya nalugufuli langa chita. Chita. Tari yaka nahdi bihi man nasha
nungania nayo oyaba yagadde okulungama nolwekyo mbakubiriza tusome tujja kutuuka wa Allah nga akalungi akutugira ki tukalina n'okusingira ddala abakyala bakyala muyimiriddeko obusiraamu bwaffe buno oba okubwonoona mmwe kubanga mbakaga nti omukyala ajja na kimu kyakubiri eky'eddiini y'omusajja olwo ebintu nga tulabanga ebyokusaaga naye ng'omukyala yajja nabyo n'agiraki n'abikusaamu nakulwa tosadde nabandi abasajja bagenza okusaala gwealidde mu nnyumba omukwano gwe muba mukyalidde ogenda okulaala naawe otandika okulaba kyagiraki n'olwekyo tulongoose teri atasobya kullu bani adamu khata buli muddu asobya ndika kutunulira nti bino byonna byenkoze ndibivaamu nti aa kullu bani adamu khata buli muddu asobya naye omusobya omulungi yategeera ensobi ye basahaba bakola amazambi getasobola ffekkola ne babajja emibyawo ne basinza ne babumba entende ne bazibumbamu ekitonde ne basinza buli kyonna ekikyamu naye bwe badde wa Allah yamaliriza abaga nti radiallahu anhum waradu anhu wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khaira mukama wange yandibadde wano naye yagenze wala badde wanakulaga ti asiriiwo gendayo biidhinihi taala naye nga gyali aliwamu nammwe omulimu gwe ye guli mu bintu bisatu kusoma teri kalungi nga tetusomye ekitutta ffenna butamanya ne bw'otuula n'osoma ebintu bya Allah bino weewuunya gera okulaba ejjulukka wekka n'okyusa ekyokubiri kubeera bumu ekyokusatu kyalafuba nako kwekolera twekulaakulanye tuleme kulowooleza ti gundi ajja kukola ki kutuwa wabula twekulaakulanye subhanaka allahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka waatubu ilaik nze yahya ramadani tebampita wabula gemanya gange assalamu alaikum warahmatullah waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatuhu tumweyazizza kadde waffe sheikh yahya ramadani mwanje ennaku z'omwezi nga 22 ku sande tugenda kubeera ku masidi hidaya kitemu era nsha allah tubeewo fenna ku sande ya wiiki eno gye tugendamu fenna tubeewo mu bungi wabaraka llahu fiikum.